Akati ebyembi bisekerwa. Omukyalo ono agambye nti emabega eri yalota taata we ng'afudde omwaka mulamba emabega. Akati ate olwaleero taata we avudde mu bulamu bw'ensi eno. Kyokka agambye nti kitaawe bagenze omubika ku makya, ekiro yabadde n'obubaka bwe yafunye. Agambye nti yafunye obubaka nga ali waabwe mu kyalo, mukazi gwe eyafiiriddwa. Ogambye nti wafunye obubaka ng'oli wammwe mu kyalo, naye nga okutta ekkubo erigenda ku kijja n'osanga taata w'omuto ng'ali mu kkuba mukyala we. Taata w'omuto alwanagana ne maama. Taata w'omuto kye yavudde akwata oguggo ogunene n'agukuba maama wo omuto. Maama wo n'agamba nti naye musajja ggwe onkubye omuggo, oguggo guno gwonna. N'anyiiga, waabaddewo akaana akawere, n'akwata akaana akawere naye n'akakuba, n'akayisaamu empi n'akasuula eri ne kalambaala. Kyokka omukyala oyo bamuyita Nakkonde. Akati ate bwe weeyongeddeyo ng'ogenda ku kijja, n'osanga akaana ako nga bakasibye ku muti, bakasulise ng'ekinyira. Okugulu kweno bakusibye omuguwa, n'okweno bakusibye omuguwa nga kalengejja. N'ogamba naye bantu ki bano abatalina kisa? Akati mwenna bannamukutu abawuliriza, bya nnaku naye ate ebyembi sayidi emu bagamba bisekerwa. Akati omukyalo ono bw'owulira obubaka bwe omukwatirwa kisa oba omusekerera. Ebigambo byange muzze temubiwa kitiibwa emabega yonna. Abantu be nzija nsomesa nabagamba soogera kintu kye ndyejjusa, ate soogera kintu kiri nswaza. Bwe nkugambanga nti funa essalira, kituufu funa essalira. Nze ate bwe mba mbanyonnyola obubaka sibagamba nti nsangibwa gindi oba olubiri luli gindi, wabula mbanyonnyologa nti noonya ewantu wonna weezuule, funa essalira. Wabula ekigendererwa sigamba nti nkunyonnyola, nkuyita, nkutiisatiisa, owaaye jangu onnoonya embeera wano, ensonga nze nzisobola, banne funa essalira. Ng'omuntu bw'anaaba nga yeesiikira akawande oba nga yeekubira oba tukita tutya, oba kwekubira kalango oba kukola kino edda. Kaakati ensonga y'obubaka obw'omukyalo ono, obudde bwe bukedde, taata kasita avaawo. Taata ye lubaale, kasita avaawo ennaku eba ekutandise. Taata kasita avaawo, tudde ku bubaka bwe bwe yafunye ku makya balyoke babike taata. Okitegedde? Kati taata wa muzaalira ddala ye yafudde, yafudde. Taata omuto ye yabadde akuba maama omuggo. Taata omuto ye kabaka, maama ye maama Nnaalongo. Okitegedde? Kabaka yakubye ono omuggo, ono yennyini kaloota yakubye omuggo, ate maama ayitibwa Nakkonde. Bakubye ekkonde. Taata okulwanagana ne maama eyo firimu yonna eggukiramu ggwe. Ate ne maama okukwata akaana kano akawere okakuba ne keegalanjula eri, era ye ggwe. Okitegedde? Lubaale akulaga ekiseera ekiddako kya kazigizigi, agenda kubamba ofaanana afudde, nga naawe osabirira singa nfa ne nvaawo ke kaseera akajja. Ke kaana kano oluvannyuma k'osanze eri ng'ogenda ku kijja nga bakasibye ku muti, keesulise ng'ekinyira, nga okugulu kweno bakusibye omuguwa n'okugulu kweno bakusibye omuguwa nga kaleebeeta. N'ogamba bantu ki bano abatalina kisa? Lubaale agenda kuluma ng'alinga atabangako omuzadde. Akaseera akajja muganda wange nagamba soogera bintu byendyejjusa, soogera bintu biri nswaza. Akaseera akajja muganda wange obubaka tebulimba. Okitegedde? Njogera ekintu kyennyini kye neekakasa ate kyemmaze okusengejja. Akaseera akajja kagenda kuba kabi nnyo gy'oli, weesibe ebbiri bw'oba tofunye essalira. Okitegedde? Akaana akawere era baatula ggwe, maama Nnaalongo era baatula ggwe, omuggo era baatula ggwe, Nakkonde emisambwa gye gikubye ekikonde gyamubika Era still afudde, lwafudde kino kye kirooto ky'ofunye, era byonna biggweeramu ggwe. Okitegedde? Taata w'omuto ye taata Kabaka akutuddemu. Okuba maama omuggo, maama n'agamba musajja gwo nkubye omuggo nga n'ekiggo kinene, gwe muggo ogukubiddwa olwaleero era ng'ekiggo kinene. Omuggo gwo munene nnyo okuvibwako taata mu kaseera kano nga ne lubaale tonnaba mutandika. Omuggo munene. Ate Nakkonde ye maama akubanja akutuddemu yakukubye ekikonde. Era ggwe kaana kali akawere, kubanga ggwe otannaba kumanya nsonga wadde, ggwe mwana omuto. Akakubye maama mu kunyiiga ennyo, akakubye ne kagwa eri. Mu kugwa eri akaana bw'obadde weeyongera ku kijja, osanze akaana bakaleeza emiguwa okugulu eno n'eno keesulise ng'ekinyira, n'ogamba bantu ki bano abatalina kisa. Kituufu era bye ebyokwewuunya by'ogendamu mu maaso. Ogenda kutuuka weebuuze bantu ki abatalina kisa. Ddayo emabega, omwana gw'olina gwe wazaala, omwana ali myaka nga 6, omwana wamuzaala ategeera, omwana n'atandika okwonooneka, n'atandika okukubwa olumbe, atandise okuyiika endusu, omwana mumuleeseeko mu lubiri, mu lubiri tumukebedde ng'omwana talina ddagala, nga ggwe eddagala lye, omwana gw'oliko bakuntumye, omwana bamunoonyezaako ggwe. Ate omwana alinga ng'atunudde tunuddemukko mmutuusizza ewaka, ate omwana abuze. Kitegedde? Kati awo oli waabuliza bantu ki bano abatalina kisa? Kweko ogenda kutandika okuleegebwa. Akaseera akajja muganda wange ogenda kufaananako omuntu agamba nti singa nfa ne nvaawo. Ke kaana ke baleeze mu kkubo erigenda ku kijja, ku kijja ebaayo afu, ku kijja ebaayo bafu, ku kijja ebaayo baziikibwa. Kati ekkubo ly'obadde okutenga ogenda ku kijja gy'osanze akaana ako, omukazi ono Nakkonde kaakubye nga bakaleeze katunudde wansi. Lubaale agenda kukuba, akukube otuuke okwebuuza singa nfa ne nvaawo, ate nga tofa era ng'ofaanana afudde. Kyokka wakati nga lubaale akkuba ogenda kuba weewunzise nga buli ekigambibwa tokitegeera. Tolaba nk'omuntu nga lubaale amuluma nga anaatera kufa, naye nga bamugamba tereeza ensonga ng'agamba si lubaale yannuma. Kati kyekyo, ogenda kuba mu buzibu nga bakuleeza enkaka, naye nga n'ebya lubaale omutima gwo lubaale yakuteekamu dda buzaabuza, era olemererwa okutereeza ensonga. Kwe kwewunzika kw'akaana. Ekiggo bakikubye ggwe, kye kino olwaleero ky'ofiiringa kati. Ekiggo, omuggo, ebyembi bisekerwa, onoonsonyiwa ogamba nti kye kino ky'ofiiringa olwaleero. Wabula nnyonnyola bubaka bwo, nze bwe mba nnyonnyola ate ennaku nsooka ne nkiteeka ku bbali ne nkuwa obubaka bwo. Ekiggo, oguggo gwe bakubye maama, Kabaka akkubye omuggo w'embule. Okitegedde? Akkubye omuggo, ate ne maama akulimu naye olwaleero akwegaanye. Ke kaana kano akabadde wali ku bbali ke kaggwe, akakubye ne kagwa eri ne kalambaala. Linda akaseera akajja. Okitegedde? Obeera eyo, bano abayoya biki biki, ate ndabirira omwana n'oweereza 5, n'oweereza 3, ate biki, ate no ku kika gye nazaala abaana baagala ate ku ensonga zibaluma biki biki, n'oweereza akakadde. Lubaale alaba ssente z'okola za lubaale, si ggwe ozikola. Lubaale alaba ozoonoona. Okola lubaale wa banno nga ggwe owuwo tonnaba kwefaako, alaba n'oweereza 8, n'oweereza 3. Lubaale alaba ekitali kibi, kuba okuyamba si kibi, yamba nga naawe ofuddeyo. K'abe mwana wo gwe wazaala, kola lubaale w'omwana wo gwe wazaala nga naawe owuwo oli mu mukola, ekyo lubaale takigaana. Naye ne bw'oba n'omukazi ewaka n'okola lubaale w'omukazi nga ggwe ebibyo tobifaako, muganda wange, bwe bwavu bw'obeera olifa olojja n'endwadde n'okubonaabona. Okuyamba omuntu si kibi, naye nga naawe oli ku mulamwa. Omwana wo gwe wazaala osobola omukwatirako mu nsonga za lubaale, naye nga naawe ofaayo, nga naawe weekwatiddeko. Naye waliwo okusaasaanya ssente, bw'ofulumya ssente naye ng'ate naawe ensonga zo zeebase. Kati ogwo gwonna guba musango. Manya bulungi ebigambo byange. Enkya togaana okuwa omwana wo ssente. Omwana wo si kibi omuwa ssente, n'okukwatira ku muntu gw'otalina bw'oyita n'omuwa 20,000 oba 5, nakyo si kibi ng'agenda kutereeza lubaale. Naye ogaba, olina okufaayo nga mu lubaale yamba ku muntu nga naawe ensonga zo zitambula era ng'oli ku mulamwa. Buli lw'owa mukazi wo ssente gwe wawasa ewaka agenda atereeze lubaale nga gwe tobiriiko, eyo tabbu. Buli lw'owa omwana wo agenda atereeze lubaale nga gwe tobiriiko, eyo tabbu. Osobola okuba obiriko naye nga biri mu bigambo ng'olagaalaganya bulagaalaganya, okwo si kwe ntegeeza okubeera ku lubaale. Omuntu ali ku lubaale ye muntu ateeka mu nkola. Okitegedde? Kaakati olwaleero ate n'oga siina ssente zindeeta, naye ng'ate ozze ogaba nnyo. Okitegedde? Gundi abonaabona n'ofuna ennaku n'omuwa naye nga gwe tobiriiko. Gundi akaaba n'ofuna ennaku, genda weetereeze naye nga gwe teweetereeza. Ate lubaale alaba ssente ze zigenda. Lubaale alaba ekyakutwala e Bulaaya talabamu makulu. Ate gwe olaalika buli budde, kati enkya luli, ate simanyi kati COVID, ate COVID bwaggwamu ate ne weekwasa obusongasonga. Okitegedde? Ate COVID omulala bw'atuuka era naye ne weekwasa nti COVID yannemesezza siina we mpita, ate naye bw'anaggwa era naye nga weekwasa obusongasonga. Kati awo lubaale ekyo kye bayita omuggo. Taata okuvaawo nga lubaale abadde yasitula enkundi kya bulabe nnyo. Ogwo muggo. Ofuuse munaku, ofuuse munaku, ogwo muggo. Okitegedde? Muggo. Era kati abantu bagenda kutandika okukwegaana abantu bo bonna, osigale bw'omu nga kati k'ekibiriiti. Ye mwana gw'olabye babambye ku muti nga yeesulise okugulu, basudde eno, bakusibye eno n'eno nga giriko emiguwa, ng'omwana bamubambye yeesulise ate ng'omwana muwere. Ekigambo ky'obuuzizza nti bantu ki bano abatalina kisa, kirinde, bagenda kukibuuza mu bulamu bwo ng'omuntu yali ategeerekeka olwaleero aggwawo. Ekigambo ky'obuuzizza bantu ki bano abatalina kisa abaleeza omwana bwe bati. Ekigambo ekyo kikulu nnyo mu bulamu bwo, kitwale nga kya nsonga nkulu, kigenda kutandika okubuuzibwa mu bantu abali kulaba oba ggwe okubeera ng'okyebuuza nga ne lubaale bw'abanga muzadde lwaki nze. Ekigambo ekyo kigenda kubeerawo mu bulamu bwo. Soogera kintu kye ndyejjusa, nnyonnyola by'oloota. Ate soogera kintu kiri nswaza, nnyonnyola ky'oloota nga kijja kuba. Weewaawo. Ye nze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.